Baganda wange tukyagenda maaso enonya sentebe enonya sentebe sentebe gye baliko mukama wange ndaba motoka ndaba bakesisi ya polisi kya kigenda maaso sebo mu Uganda mbala musiza bana Uganda mbadde nera bido babu zaako mwenda mugamba mutya abali ebule nebwe ya nabali ebulaya kuba jine mikutu jafo bale dieza fukutuwe ila zitambule nsi yona okusingira ddala na musaka baboda boda bali mnachi ya wamune Kampala nze isabiri umu wa balanda sentebe wabavuzi baboda boda awamu na ala babu kapichi ye mipire bilinge tokona zichi ya basoni wawe monsonga jetuli wanukuli kungurungo ya ula abagenyi we bagenda okubeera naffe gye tugenda okubeera ng'abavuzi ba boda boda gye tuyite munyonyo kulaawundi okuli oluguudo oluva Entebbe Express ne lubuka wano tuli tuli ku nsonga y'okulabula bannaffe abavuzi ba boda boda ku bagenyi abagenda okujja muno tetuli mu bago oba ku masiteji gaabwe oba ku nguudo wabula tuli mu kubagamba basooke basembereko ku mabbali engeri y'ebyokwerinda bye tugamba nti awali ekibi n'ekirungi kikola ki kibeerawo so tuli mutambula nga tusomesa baboda boda mu nsonga y'okweteekera teekera abagenyi baffe abali muno ate naffe tubeere bayonjo tunaabeko tukule kuba abagenyi abagenda okujjako tugenda obavuga abagenyi kikumi oba bakulembeze kikumi kati bwebala bakulembeze kikumi bagenda kujja ne bannaabwe kati bwebala kikumi kikumi emirundi kikumi abagenyi bangi motoka tezigenda bamala fo aboda boda fo tugenda bavuga neto jja bavuga ngo fana na boti nga boli yambala ko nga bondaba kati olunaku lwa leero nze ndi kupichi yange ne nyamba de suti okulaba oba okulaga eggwanga nti tulina ekyenja ule kize mu Uganda yaffe tweteekedde teekedde abagenyi ng'enkola yaffe ereeda mu bajjajjaffe ti abagenyi bwe bajja tulongoosa ennyumba tulongoosa oluggya ennyumba yaffe ne tugisingako ne langi n'oluguudo olutwetoolodde tuluzibako ebinnya so ekyo si kyanjawulo nnyo n'enkola ey'okutereeza abagenyi bwe bagenda okubeera nkola y'abajjajjaffe gye tuli mu kubeera nti naye abamu abali eyo bawoza ate abagenyi lwe bajja naawe era lw'ogenda okukyala lw'onaaba so kati nze kye mbasaba ababoodabooda tulabeko okulaba nga twerongoosaako lw'oluyogereza lwekubaka woowo naye mbasaba twekube ku buwoowo nga ffe ababoodabooda gwe mulimu gwe tulikosebwa ne poliisi poliisi yatusabye naffe ne tubasaba omuli KCCA omuli ebitongole by'okwerinda abantu baffe be batumanyi olulimi lw'ensolo luwulirwa nsolo ffe ng'ababoodabooda tugamba bannaffe ababoodabooda tuli baboda bannammwe bwe nzija ne nkugamba nti sooka okole booda ate tonyooma olw'okuba nalyangako naawe emiwogo manya nti ndi mukulembezeewo ate tweteeketeeke kama abankuumire kale sir